Alira kachiko ka parliament akakosase kagasimba ganye ne kitongole kya government ekibangula abakozi abakola mu hotel ennene wansi w'ebyobulambuzi ku ngeri y'ekitambuzaamu emirimu gyakyo okusinziira kwa report ya saba balirizi wa government y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024. 2022-2023 the institute had a budget of 12.095 billion including a supplementary. Wabula abakulu bano mu maka gw'ebyensimbi 2023-2024 baweebwa obuwumbi obusukka 12 ate oluvannyuma ne baweebwa obuwumbi bulala 3 mu nnongoosereza nga kuzino kwaliko okumenya ekizimbe ekikadde okuzimbawo ekizimbe ekisulwamu abayizi abawala wabula bwe babuuziddwa ssente zino kye zaakola bibakalidde ku mimwa. Did you get 2.8 or 3.8 from government as supplementary? Can you correct that? We got a supplementary of 3.8 billion. 1 billion was meant to help us in the relocation process to pave way for construction of the current structures. Then 2.8 was to commence the process for construction of the girls' hostel, which had been dropped by World Bank. Then why did he break it out? He said 2.8 instead of 3.8. Because you got the whole package at 3.8. Bano bategeezezza akakiiko nti basaba obuwumbi 2.8 billion ez'okuzimba ekisulo ky'abayizi abawala kyokka omulimu guno bagukwasa ekitongole ky'amagye ekya UPDF wabula n'okutuusa kati ekizimbe kino tekinnaba kuzimbibwa. I need a clear view of the status because you're just saying you contracted NEC, the funds have been utilized. What is the actual current status of the building? And we have two contracts going on at the same time. We had requested the other contractor to remove his materials from that site. And that's what has caused. Mungiri yemwa bakulu bano batuyanya ababako ebabatadde ku nningo okunyonyola ku ssente ze basolooza ezisajjibwa ko musolo obutereevu ng'ezisinga bazikozesa awatali kusooka kusaba lukusa era basanze akaseera akazibu okulaga ababaka bano ebiwandiiko ebyabakkiriza okukola bwe bati. All the monies collected by, through NTR must now go to consolidated fund and be appropriated. That's why I'm now asking the accounting officer, where did he get the powers now of parliament to appropriate? And that's why I was saying he must be ready to own everything, and that's why I'm saying he should be put under oath. And I'll ask the finance manager to respond. October of which year? Of this year. When we, last year? Last year. Sorry. Bye-bye. Ku byokuwa ekitongole kya government ekyamajje okuzimba ate nga waliwo n'ebitongole ebirala ababaka bakikubyemu ebituli nga bagamba wano waliwo obutali bwenkanya kuba n'ebitongole ebirala byaliwo naye era tebyaweebwa mukisa. Contracts woboozi wa NEC zimuwe through a competitive bidding akkirize kampani zonna zijje zibidding ene NEC NEC wewangula omulimu egende egukole. Project yeno ere multi-year project nti okuzimbibwa kugenda kubeera nga kugenda maaso kati watifu omwaka gutuuka government nekuwa sente ntono ku project yeyo oba ogenda kufuna obuzibu oba okozesa ki omuntu ali private. Akakiiko kano kasabye abakulu bano okukomawo n'ebiwandiiko byonna ebinyonnyola buli kimu naddala bwe gutuuka ku nsaasaanya y'essente n'engeri gye batambuzaamu emirimu mu kitongole kino. Hasif Ssekiwunga, BBS Terefayina, Akeesigika. Abantu basaba Ssajja Kabaka.